twebaza abasomesa abamukozeeko omulimu bakulembeddwa Sheikh Muhammad Haruna Bukenya kuva wali ku Ubayi Bunkab amasomero ago gali abiri erimu liri wano ku Entebbe Road erimu liri ku Bombo Road tubebaza olw'omulimu ogwo ne initiative eno gye baatandika kino kye baatandika ogamba nti ddala Qur'ani naye erina kuba Qur'ani nga amasomo amalala kyali kinene kubanga kyali tekirowoozeddwako okuva emabega n'olwekyo tubeebaza ate n'okulemerako ne bakinywererako omwana ono bwe yabadde agenda ddala twongera okumutendereza nti bwe yabadde agenda okwetaba mu mpaka zino yasunsuddwamu baabaddewo wano mu Uganda era omukolo ogwo ogw'okusunsula gwali ku Supreme Council wali mu Conference Hall ne bavuganya Allah n'amuwanguza nga yasinze era yajja okutukiikirira ebweru w'eggwanga kulikayo nnyo ssebo atukiikiridde bulungi kubanga abaddemu abo abasinze abasooka ez'ensi yonna si kugamba nti nno baza Uganda oba za kyalo wabula ez'ensi yonna amawanga ag'enjawulo tulina okukyenyumirizaamu era twebaza Allah ku lwakyo naye tumukulisaayo twebaza abazadde abamuzaala olw'okubeera nti baamukozeeko omulimu Dr. Kaliza, salamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuzze wano okwaniriza Qur'an. Amawulire nagafunye kiro saawa nga bbiri. Sheikh Muhammad Abu Kenya Hafiz nakuba essimu yabadde London. Nga yingira masjidi kusaza basiramu tarawih. Nagamba ndi eno na ye omwana waffe abadde mu United Arab Emirates atuuka nca saawa nnya. Nga tetulina kye tusobola kuzzaako kujjako okujja wano twanirize Qur'ani eno n'okwebaza okusingira ddala abazadde mukadde waffe His Eminence the Secretary for Religious Affairs Sheikh Imran nga bw'akikoze abakoze kinene okulaba nti omwana bamutuusa ku ddaala eryo ekyokubiri ne twebaza bakadde baffe abasomesa bano neegeyamu ne mukama wange director ono n'angamba agenda kuzooga naye nkanfuna omukisa sobola okwogera ekigambo ekyo okuba nti yafunye 97 and above point yazimanyi 97 busatu bwebuti ffe wano mu maka ezaffe bano bagamba nti bamuteredeko A++ abaazimazeeyo bano beetaaga 90-92 ekinene nnyo 95 naye ugenda mu 97 olabira ddala nti omwana mulungi nnyo muyitirivu okwetaba mu nsi yonna the whole world billions ez'obusiraamu nga mweyabadde tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin tuli basanyufu twebaza abazadde twebaza bakadde baffe akatalekeka tutegeeze eggwanga nti Qur'an omwana gye yasomye mu United Arab Emirates tugenda gikozesa ku Salamu TV tugenda kufuna entambi ze tuzikozese okutuusa Ramadhani nga ekozeko and beyond ekyokubiri basheekhe bajja tutegeeza nga amaze okuwumulamu Rwana asaza ako tarawehe banne Salamu TV situke n'ebyuma byayo ngende kwate tarawehe mu oba bbiri oba ssatu live ekyo tugenda kikola ng'okuzzaamu abaana baffe amaanyi inshallah kadde wange tukwaniriza nnyo salamu alaikum waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu babulira amannya Sheikh Abdullah Ahmad Serujja director omu kuba director Ubayi bin Kab Islamic Secondary School and Quran Memorization Center. Ze ngenda kwebaza message yange era tejja kuba mpanvu nnyo insha Allah. Olw'essanyu eringi. Mulinya lya director omu kuba director bannaffe era nga yali ku ntiko Al-Hafiz Muhammad Haruna Bukenya ataliwo kati gwe tukiikiridde kuba ali London ali mu kusaaza basiraamu tarawih. Ne mulinya lya head teacher w'essomero Mr. Abdul Kasoma mulinya lya dos w'essomero director of studies Mr. Hamza Nganwa ne mulinya lya abasomesa bonna aba Ubayi era naddala abasomesa abakwasizza omwana ono Qur'ani sinza kwerabira omusomesa Sheikh Abdul Nasiri Mukibi oyo musomesa yamutandikiza ddala atenga product ya Ubayi era muyizi wa Ubayi sinza kwerabira mulinya lya Sheikh Abdul Razak Sechitoleko beba bangudde omwana oyo okubeera nti
anywereza ddala Qur'ani nebeera ku mutindo gw'ekika ekya waggulu, Sheikh Ismail Asimakula, Sheikh Ibrahim Kigundu ne bashekha abalala bangi besinza kumenya kumalayo. Mu linnya lyabwe ntuusa message eno okusookera ddala okwebaza gavumenti ya Uganda okubeera nti etuwa ebbeetu ne tubeera nga tusomesa abaana Qur'ani awatali kubeera nga tutaataganyizibwa. Era ekyo tukyebaza. Sajja mulaba wano okyali muvumu. Kyali muvumu. Abazadde bali wano njagala njogereko nabo ate tulabe ekintu bwe bakikutte bonga boy. Kyabadde kitya batuuse batya singa bagwamu dda amaanyi olyawo ne bagamba munaye giragirako byogize bisigadde bireke. Salamu aleikum. Wa aleikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya. Yiga abe Abdul Karim. Yiga. Abe Abdul Karim. Abel Abdul Karim. Sajabi esewo. Sajabi. Esewo. Uwa womane li Abdul Karim. Esewo. Okay. Inshallah. Emyaka oli mwemeka? Ndi mwata no mwe mumukaga. Ato muto? Muto. Asemba yo? Ono. Eyo muto? Wa 17. 17. Esewo. Okay. Mwachikola mutyo kubanga omuyizo ya tuse wano? Ni twachiagala mukusokera ddala twayagala omuyizi abayizi bano. Tusoke tubakwasa ekitabo kya Allah subhana wa ta'ala kibabatandikira ko nga tebanna kusoma bikwatagana na dunia. Esebo. Okay. Yeah. Batero gamanti bwowerera omwana babu asoma Qur'ani nakola bino. Pulide ekigambo mulaja. Kati baga abo musaddase. Kati ono wa musaddaka. Ate twa musaddaka. Okay. Nyo mulimo ogusinga obungi mama ya badda gubadde ku kubanga fe bitundu kyenda ku 10 tetubaawo. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbulira manya. Na magembe Saida. Siri ulide misaida. Saida. Nene bano soko ko kwate mali eno. Ne baba akwasoma na Qur'ani. Ula ne linya sigegana gaba senga ba Saida ati. Saida. Tabriki wangono. Amanya Saida ni. Saida na magembe. Na magembe Saida. Naam. Kwaniriza. Alhamdulillah. Wengo mchala mutero kunafuamu. Oba mutero tusinza amaanyi ne mutwala abaana mu byuyi byonna. Wasinza otyo omusajja amaanyi okutwala omwana okusoma Qur'ani ng'atola batezza magoba saaweyo bwe tukirowooza kuno. Alhamdulillah, nja kwebaza Allah ejo ebirowoozo yasiima nampa obuvumu. Abdul Karim oyo okuva mu ntandikwa ye muzaale we nga mulaba ayagala nnyo ate akwata nnyo. Buli wazza obwongo olaba buli kyakwataka kitegeera mu speed. Era Allah nasaasira nga Sheikh Abdul Nasir bwayogedde Qur'ani webaga nti ku kyalo kyaffe kujjako Qur'ani ne tusitula omusajja oyo ne tumutwala mu Qur'ani ng'akwata bulungi nnyo. Naye Allah yansaasira nange nanyweza nti nabayambangako nnyo be bamu ku bayizi buli lunaku daily ng'ateekwa okubaayo kye bayita darusu eya daily tebafeeringako lunaku olumu. Okubanga tebawaddeyo dals. Yes. Obuwanguzi buno bwatuuseeko. Kikuwa kyakuyiga ki era kiki kyoyinza okusindika eri bakyala banno naddala bali mu bufumbe saawa eno? Bakyala bano bazadde bannange mbakubiriza okubeera nga basomesa nnyo abaana b'obuwala eddiini kubanga maama ayambako nnyo okubeera nga omwana asobola okubeera nga amujjukiza n'omuyambako okubeera nga asoma akulizibwa wa ddiini. Mama yayinza okusinga okukola ensonga eyo bataata babeera mmere mirala. Mufungiza mwesibye ebbiri mpulidde ayagala kuba yinginiya. Alhamdulillah, tusaba kyonna Allah ajja kitusobozesa tusaba byonna bitukolere nga ye bw'atalina kyamulema atalina kinene mu maaso ge Allah. Yes. Yanze ne yanze. Alhamdulillah.